Encha tetuli ready kugenda kuchibi kugenda simanyi kwero kaminga Bobby Wine simanyi avawa nga tetumanyi kibina kichagwamu era tukubye meza ku lwekyo ketufu fetukoye mutubulire kitufu ogwa mu kibina ki people party nzo kuba kitegeza police fetwako wachiboko abakulembeze bavayo na ngaba independent ne bajja ne besimbawo atene wesanga nga nabakulembeze bapate president bavawe ne baba wagira oba kyetaagisa kuddayo mu TDA tulabenga tuddamu twegatta kwaffe naffe na wesanga tulwanyisa ekintu kyekimu kesa wino mu Uganda abasinga tetwasomako kuba bazadde bafaawo mba tuleka tukyali bato tetuyina mirimu tetuyina tukolera kati kwaffe kwe kusalawo okwegatta mu bikoosi ebyo ebimu ebipiira tukoze buli kimu kyomanyi ekibi mu kwekalakasa tukikoze okitegeera naye tuwunzise tetulina kalungi ketufunye kamba tangazemu tutandise okwekalakasa kwenkana nga byesijaki ayagala entebe ya president naye tetulina ketufunyemu byesija tusa okuta madamu akaja.